Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu amanyiddwa nga Bobi Wine atabukidde Nubian Li munywanyi we ku by'okuwasa mukyala we officially. Kakati noono olumulemeddeko naye n'avaamu omwasi. Bwe batyo bakoze ate emikolo egy'amaanyi. Weebale ddala okuva n'ogobera enteekateeka zaffe ez'omuzinzi wewaawo ez'omuggundu yonna gy'osinzidde mwana wa mama mwana wa taata. Subscribe nga like nga share nga commenting nga ffe twongere okulabika nga tukutuusaako ensonga ez'omuzinzi ze weetaaga okumanya yonna gy'osinzidde tugoberera. Ensonga eriwo kaakati ye ya mwana mulenzi Omuyimbi Nubian Li gw'omanyi obulungi mukwano nfanfe wa His Excellency Bobi Wine. Ono abadde amaze akabanga akanene ng'ali wakati mu mukwano oba n'obufumbo ne fiancee we oba mukyala we amanyiddwa nga Mutoni, naye nga bano babadde tebavangayo ne bakola emikolo egiri ofiiki oba ekikakasa nti mukyala we. Kaakati ono gye mutaabadde ffe twabadde wakati mu kulabika nga tuwuuta supu w'enkoko we tusika ebifiififi wakati mu kwanjula okwabadde okw'amaanyi, nga mwana mulenzi Nubian Li agenda mu maaso okulabika nga ate ayanjuddwa mwana muwala Salha Mutoni, ono gwe bamaze akabanga akawera nga bali bombi. Kaakati ono wakati of course nga ye musajja mukulu of international public figure Mwami Kyagulanyi. Nsobola okutegeezaako nti twongedde okukola okufeffetta nga yavaayo n'ateeka munywanyi we Nubian Li ku nninga n'amugamba nti kaakati eddala kwe tutuuse tuteekeddwa okukola ebintu eby'obuvunaanyizibwa, n'olwekyo wabaawo embeera ez'ekiyaayiyayi oba eby'ekiyaayiyayi tuteekeddwa okulabika nga tugenda mu maaso okubikola, wabula tuteekeddwa buli kintu kye tukola okulabika nga tubeera ekyokulabirako eri abalala kubanga kaakati tuli bakulembeze. Wano basobodde okukola enteekateeka ez'amangu okugenda mu maka ga mwana muwala Mutoni, era bwe batyo ne balabika nga bayanirizibwa mu famire y'omugenzi Frank Baganizi okulabika nga ate bayongera okulabika bejjirayo omusheeshe ono mu butongole awatali kintu kibakuba ku nsolobotto. Wabula twongedde okukitegeera bano babadde mu bufumbo okumalako akabanga, osobola okujjukira bulungi, era nga balina abaana babiri balambirira. N'olwekyo mukyala we avuddeyo n'alabika nga amubeererawo oba nga yeebeereramu wakati okugumiikiriza omwami we mu mbeera zonna okutuuka watuuse ku lyengedde nsobola oba oliawo okwetongola. N'olwekyo ensonga bwe ziti bwe ziri, mwana muwala Mutoni awera agamba nti kaakano kamaze okumwanjula officially, ekyo kiwedde. N'olwekyo mu kaseera kano talina kuddamu kulaba bawala nga bagezaako okulabika nga beekulubeeseza ku mwami we, kubanga kaakati mwami we mu mateeka bwe twogera wano munda mu ggwanga erya Uganda. Ensonga bwe ziti bwe ziri. Subscribe nga like nga share nga comment nga twongere okutuusako ensonga ez'omuzinzi yonna gy'osinzidde tugobera. Yense Samaganda Moses Hope ku Kampala Media TV.